So happy that the two of you have decided to take the path of holy matrimony. I don't have words to say. I wish I could give you advice on marriage. Unfortunately, there has been none that has worked for many, but I want to stand on a word of prayer. It is written in the book of Proverbs that he who finds a wife finds a good thing and favor before the Lord. So I want to stand on that word and say that may God favor you. May God bless your union. May he bless you with many children, your children's children. May his favor never depart from your house. Thank you so much. Kakati nze ne Sajole Vixon tuli ba Luganda nnyo ne bw'aba ayogera ebiseera ebisinga abantu baba bamanyiza enjogera. Tuludde ebbanga ddene nga tukolagana mu bintu bingi nnyo nnyini ddala. Olunaku lwa leero Levi Mukama mulungi. Tuli mu kkula, tuli mu kufuna buvunaanyizibwa obwa ddala kati. Ensi tuli mu kugyolekera naffe tusobole okubeerako ng'abantu abalala tubadde nga twegomba ebbanga lyonna. Weebale nnyo ssebo kutusiigira kifaananyi. Ffenna ne baganda bange okuva wali nga bw'obalabaawo. Otulaze wawe tulina okukola ki? Era naffe tuli mu kwetegeka. Weebale nnyo naddala okulonda Desire. Okoze omulimu togulabanga. Weebale nnyo nnyini ddala. Kifaananyi kirungi, tubasabira birungi byereere nnyo nnyini ddala. Bigambo bingi byenyinza okuboogerako mwembi kubanga manyi ate muli bantu bange. Naye nange nja kubeera nga muganda wange Regi nkubwente. Kubanga ebyaffe obimanyi n'engeri gye twagalamu enti. Ebyaffe obimanyi. Banzijukira nakutwalako e Masaka eyo mba nkulambuza nonga neeyanziza kyo nkirambudde kirungi nnyo naye ente zigenda kulagawo. Sebo Mukama wange wadde nsaba nange ngule ente at least 2 zigende nakasongola. Nange era njagula Fresian nja kugula ezo bangula enyankole zino n'ennaku zino baziseeramu bazongeza ebbeeyi. Kangule Fresian tugenda kugula 2 nze ne famire yange sebo. Mukama abawe omukisa tubagaliza birungi byereere. Nze nazze nazo naye simanyi omusajja nayinza otuyisa omulaka agira ayogera bazireete nze handing of enti tutambudde nazo. Kale Mukama abawe omukisa bambi. Tweyanziza ate omukulembeze eri mbayimbi bannaffe ne Maama Honorable. Thank you so much. Era katulinde ente ndooza zituuse. Musajja gwe tulina okwekwata y'oyo ow'akasawo mulaalo. Ladies and gentlemen, lindako